Kati ffe tujja ababi era tuyite babi, ffe ba original unruly. Yeyaleeta abanjagala. Singa okunjagala kwali kuva ku ndowooza yo, singa siina nabanjagala boy. Naye nze abanjagala banjagala cause of my works. I have never knelt down and asked anybody to love me. Kituufu ki ekibatabula ne Alien Skin? Wamukubira ki? Yesu Kabaka, emboozi eyo mpanvu, sijja gitottola. Omusajja tatottola bizibu bye, naye nze kyenyinza okugamba, ekyo kyaliwo ne tukivaako ne tumovinga on. Era by the way, njagala omucongratulatinga n'abawagizi be ku concert ye. Yeah man, nange kansubireyo muncongratulatinga, kuba ate naffe eno twakisabula nnyo kati. So n'olwensonga eyo, there is nothing big. Some situations zijja ne it was a situation to learn a lot from. So kati tuli ku next phase. Phase eddako yakugenda London ku Purple Party. Nga tonatuuka ku Purple Party, kati gwe omukongolo gwe nga tannakukulisa? Ndikozeseza eddembe lyange okukulisa omuntu, kubanga eryo eddembe lyange okukulisa yenna abawangudde. Oli mature. Yeah man, so I have to congratulate him, he did amazing. Oli yali ali eri agamba yakkuba akavvu. Yakakuba abawagizi be, nange nenkuba abange n'ekivvulu. So welcome back from the Love Fest, mikwano gyange mwenna abajja bagula tickets. Bambi abakazi mwalabika bulungi. Okimanyi muneno ye VIP stadium show esoose okubawo mu kisaawe. Abantu bajja ne banyumirwa, champagne ziyitiŋŋana, emizira giri mu bbanga, stage sound. Naye wawulira otya Bobi yawagira Alien Skin, Bobi n'akuwagira? Gwe wakiraba otya kapost? Kyakabi, bangi bampagira era mbayozayoza, mbeebaza kubanga omukwano kati ate Bukedde TV, Bukedde TV yavaayo nempa sponsorship namba ya miliyoni 25 nempushingira. Era bonna abampagira, principal n'aweereza obubaka, ani MK ne n'aweereza obubaka. Nyinza okugamba nze ndi muyimbi wa ggwanga lyonna, nze nyimbira buli muntu. Olaba olaba oli mu kanisa neyabbye ku munne sente, aleeta n'ateeka mu kabbo, era zonna tebazigaana. Ffe tuli ba public service, twaggulawo obuduuka. Sente yonna gyevudde teba nki, obuwagizi bwonna gye buvudde tebuba bubi, kuba nze naloota kuyimbira nsi namba. Ate kirimu ebyobufuzi, ebivvulu bino mpuliramu MK ate. Ab'ebyobufuzi nabo bawagizi baffe, nabo tubayimbiranga abantu. Manyi music kati yafuuka nga bolaba amazzi n'amasannyalaze. It's used in all homes, it's a utility. So music wange nze bwe mmala omuta mu studio, simulinaako control wa gy'atuuka. Gwe bwewayogeddemu n'Alien Skin, ali ati ali ku muzuuli. Ah, munaine bwe twogera naye, ate ekyewuunyisa, tetunayogera ku bintu byaliwo byonna, twogera ku kintu kimu ky'e London. Kati oluledde kukuba ku stage emu ne Alien Skin ng'ayimiridde wali, nawe oyimiridde wali. Nabagambye, ono omusajja atutwala w'amaanyi. Buli omu alina ekifo kye ku nnyonyi, buli omu asobola omuweyiye, buli omu alina room ye, stage buli omu alina essaawa ze, ate buli omu alina ennyimba ze. Ate kino tukikolera Uganda. Ogera era kasigaddemu nti ku nnyonyi kuno tebatutuuza awamu. Kati olina byonoonya birala. Ffe era njiraba weeri. Ate ku nnyonyi walinnya ku nnyonyi seeguya? Eh, watuula nani? Eh, buli omu alina ekifo kye ku nnyonyi, tekuli kwerera. Ojjukira Lwasa bwe yatuula mu business class ku Emirates ng'alinze aliraanye Juliana? Lwasa naga tugeze kuwummulamu, Juliana n'amuwaabira. Tugeze kuwummulamu ddina, just kumuliraana ku nnyonyi olwo. Nze siri muntu wa mbiranye, ndi muntu wa mirembe. Just situation zibaawo. I'm not perfect, I'm not God. Bingi, buli omu alina ekyamusobako. Omanyi ebintu byeddamu, olina footsteps zogoberereza mukulu wo Chameleone. Alien Skin alabika agoberera Bobi Wine. Mwaka gwa 2005 ku Resort Beach bagamba Bobi ayimbe n'agaana. Chameleone yajja ku stage ate Bobi n'alumba. Mugenda kukaanira ebyo e London nti ani asookawo? Bob Marley yagamba, "Music hits but brings no pain." Tokubirayo akasajja. Zanyibwa kubanga nze endagala yange eri between Emma ne Abitex, n'ekyanyingiza mu kintu kino kusupportinga mwana wa ghetto na kusupportinga anyigirizibwa. Ebyakola byonna byonna byempulira, newogenda n'obabuuza bana bannaddi, bajja kugamba Bajjo talina kyakola ki kyamanyi, kubanga nze ekyanyingiza mu bintu bino kulagako manyi. Nze njagala, ndi musajja wa ntalo, njagala nnyo kibayita okukola ki. Buli amaanyi gange nateekamu, sente ze nateekamu, obwongo bwe nateekamu, nabuteekako lwa kunyigirizibwa. Kati meeting zaabwe zonna ze baatuula, simanyi baakola biki. Bajo Events tolina wogenda kumuwulira kuba saabimanya. Ogwo omulimu nanyinigo yali Abitex. Kati enteeseganya zaabwe nga bye mubyogedde, nga bye mugenda mubitambuza, sibimanyi, mubibuuza Abitex, yalina answer z'ebyo ebintu. Ze omulimu gwange Nayingiramu lwa lutalo, nayingiramu lwakuba nti omwana bamunyigiriza, nayingiramu lwakuba nali saagala muyimbi mulala nga bwe mumanyi. Siina kyemmanyi, era siina kyemmanyi, siina kyemmanyi. Nze mmanyi kimu nti twakikubye. Kyoba ombuuza, gamba abantu lwaki mwakutegeka mu kafo akatono, kyewandibadde bakola ki ombuuza. Siina kyemmanyi ku bisigadde. Ebisigadde mubinoonye Abitex, mubimubuuze bwe bakolera meeting zaabwe, munoonye abasigadde, kuba nakutte ne Bayibuli awamu nga mbagamba siina kyenkola ki kyemmanyi, siina kyemmanyi meeting zaabwe. Ze mmanyi kimu, kulanga Alien Skin, abantu ne mujja bwe muba mukoma okumbuuza ebyomunda nnyo. Balina byayogera ne Kenzo ne Abitex byabwe ng'abakulu. Siri ku level ya Abitex president, Kenzo president, balunya mwogezi, be bananyini, be bakulu mu federation, be batutwala. Kati bamanyi ebintu ebyo nga babikola ki bwe babizanya. Bajje mubuuze lwaki wawagira Alien Skin, bajje mubuuze lwaki owagira abanyigirizibwa. Ekyo bombuuza next science yonna gwe mugamba simumanyi. Endowooza ya Bajjo ya Champion Gudo, ye Bajjo mwennyini omuntu gwasobola okusasula wa 13,000 Champion Gudo. Kati obadde yagala ategeka ani oyo Bajjo, eh? Because honestly, Bajjo wa Champion Gudo, ye mwennyini omulaba nga naye mwennyini Champion Gudo ewabeera mu bapromota, ng'olese bapromota, Bajjo ye Champion Gudo waffe, so Gudo mu kamera nga tamanyi agenda funa abantu 50,000 erugogo asinga abayimbi be, kitegeeza Balamu ali outdated. Olunaku lwe munalaba concert ya Bebe Cool, mujja kuyingira mu tomuddi. Olunaku lwe munalaba concert ya Eddy Kenzo Festival, Champion Gudo. Ate Abitex va mu lutalo, nalaba Abitex abyeyingiza. Abitex bera nali Alien Skin wo gwe buli kimu ekiriko akyetungako. Abitex ndekera Champion Gudo wange, kubanga nze namulangirira. Abantu bagakola ku kigambo kye bayita Champion Gudo, katemanyi nti Champion Gudo wamaanyi nnyo okusinga abayimbi ba federation bonna. Actually njagala federation y'abayimbi bonna aba Uganda beegatte, mbateekeko Champion Gudo ku Cricket Oval ne promoter waabwe Balamu, naye tumutwaliramu. Ate nyinza butateekamu linnya lyange, nyinza okufuna ekipromota kino ekyolubuto ekinene kino ekinywa omwenge omuganda kijemba kyenja okukozesa okupromotinga show ya Champion Gudo. Ne lwaki omusajja omulala afiiriza afiiriza gavumenti?